Tuli ku lifestyle mwebale nnyo kubanga mtugoberera nze waso Emmanuel mjebaleko je mukwasaganya tuline Rose Constructions ku 0788847195. Okay, abazungu nga bakyagenda maso n'okutoba n'okunoonya eddagala eriwonya coronavirus over COVID-19 n'abafirika tugezaako nnyo kubanga tuteekawo embeera ey'okubanga tugoberera amateeka n'emitendera bwetuuka mu bazungu ebwakuzo n'amateeka ebyateereddwawo munaabe mu ngalo bono bayinamu ku sente bayina zi machines enzungu eziri automatic ng'oteekawo obutesi ngalo sanitizer ne ziyikako n'obeera ng'oli steady ne wano omufirika n'omuddugavu nga betuli tuli mu third world country naye ate mu bwongo twafuse ba second world njagala wetegereze nnyo akafaanani ako k'olabakaawo akatakisi eyo akafaanani ka takisi eyo ng'etisse ekidomola waggulu waayo ku kidomola omusajja nga kwasibye olupiira olupiira olwo ne balukolera ku takisi bulungi nnyo ne lutambulira kapi nga ku lugyawo n'ateekawo katapu obuteeka oya mu mateeka olujja taapu ebeekulinze ng'oteekamu ng'osumulo naaba bwetegeeza obuyo kidomola ekyo waggulu kiba kiyiyemu eddagala oba sanitize ezikozesebwa kuliko olupiira bulungi nnyo luserengeta paka wansi wano bano bamu ku basajja abalina okuweebwa awaadi oba abalina n'okuyitibwa president because these are the people who can fight for others lives va ku bano bemuli abali mu kusaba sente z'okubaliyirira wali omulala gwemulabako oyo wa bodaboda oyo wa bodaboda naye yakutte ekintu kyekimu ekyefaananyizaako wa takisi kyeyakoze n'akuwadde ekidomola bino ebimukozesa okunaabisa engalo ku lesitolanti n'ateeka n'akookeza ku bodaboda emabega bulinnyo ku mutto n'atuuzaamu ekidomola kye naye wamu amazzi kati njagala ombuli ebogenda okulinnya boda nga weekwasa talinawo mazzi ganaza bantu mu ngalo mpozi n'akafaana kalakola bakaawo keekawa bannaffe aba KCCA banasotega zitanka mu bibuga ebyenjawulo mu kibuga mwenyinyi ni makati division z'obwalo obw'enjawulo mu tawuni makati abantu banaabireko engalo mbifa biri public this is a very good invention era kino kiraga nti these people love their country so much bw'omuntu osobola okulwanyisa obulwadde wonna w'oli n'okozesa obwongo bw'olina n'obaako ekyenjawulo ky'okola other than kudda ku tv kuvevenga nti gavumenti twagala tuliirire sente zaffe ffe abayimbi ebintu ebisirisiri bye mbeeramu so these are the people omuntu wa wansi kino kyalina okukola kyemulabakaawo ku screen I liked that thing invention gyeyakoze yabadde ya mulembe nnyo n'atukokirowoozaako tisobola okukwata ennomola n'enjituza ku takisi waggulu n'enjisibako obulungi nnyo n'enteekako olupiira ate kitwetaagisa ki n'abala mukope ku ekyo tusasanye enjiri eno lakini tusobola okuba nga tulwanyisa obulwadde mu 10 nga tuli balamu n'owa bodaboda kyeyakoze that's very great nnyo teekamu ka 10 lita w'omalireko okuvuga abantu abasaabaze be 10 bayisaawo empaka 7-7 oba sobodde okuvuga abasaabaze nga 15 baba sobodde okunaaba engalo era ng'otaasiza obulamu bw'abantu awe tugeda wekenyino baba wetaasiza ne gwovuga oba omutaasiza mujjukire president Museveni bwe yabadde agenda ku leggulo yayongedde okuyisa amateeka ku batambuzi kwebavuga takisi abavuga bodaboda abazi basi gensembi okumanya ng'entambula too expensive enguudo baziseera trips bazidabolisiza sente nyingi nnyo emmotoka ntono ku street at the same time nabatambula batono naye babaseera nnyo tetumanyi kyakukola awo kati ensi bwetuuse ebintu byanaasa okulinnya ebbeeyi naye abo ebintu mutuyambe mukendezeko ku bintu bannange ogula sukaali 3-5 ogenda omusanga wannya 5 ku maduuka ag'enjawulo awo wetuli bannange maybe olw'okuba balowooza embeera enza okwongera otutabuka ne biggwayo mu sitooko oba bananyini kuzisuza birinyisiza but everything is on the rise nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.